ye ababiri emmotoka ndowooza yaba obuutiki ddene sibalaba omwana gwe bayita kamulegeya nti poliisi ezudde omulambo so n'omulala yabadde kkojja wa Alimpa yabadde avuga naye batalabika ompulira nze bennazze nabo ledi gureesi mufu afudde mulaba Saidi Kabuye akuba sola afudde mulaba babatutte mmocyale kati nsigazza laga faya yatambulamu tali bubi nnyo famire yeze nsigazza Alimpa bamutwala mulongoosa listi yeeno baagala ssente ze naweddemu ensala lwaki buli ali wano ngoli muganda wa Alimpa tandikira wano babyagala katikati kudduka mulongoosa kati ontegedde sente sola zigamba wano waliwo engula ebintu webalamulira kyonsonga nweza ekiro zampeddeko olwebyo nti ogenda tomanyi kati oyo Alimpa bagenamenyemu ebyetagisaawo uliriza soko ndeke bino mbawadde mu bigabi yakisawo ebyo bya Alimpa bino muganda walaga faya yayabisa akatago ali bubi bagamba batamulongoosa mangu abulidinga buli kaseera ayinza okufa kati baagala kumulongoosa bino bye bansabye okugula nsina na kikumi musenga walaga faya oba ssengaawe azzaŋŋamba sinange nninda bannange kati buli muganda w'abantu bano ng'oli eyo dduka misinde naye nammwe abayimbi bannaffe tuli famire muveeyo tusitukiremu tuyambe nze nga bamweyana naweddemu ndi wano nze gwe bayita kyusa ono situla ono kwata ono ndowooza mundaba bwe nfaanana so kati muveeyo tugule ebintu bino simanyi bbeeyi ninagenda webabitunda wanze bantumye ebintu kubiteeka katanga so nsaba buyambi bwammwe mwenna bannayuganda bali eyo eno lisiti banabani mpalala zewa lisiti bagitadde ogambe lisiti agimpe njagala sente lisiti agimpe ajja kulubuze beekuŋŋaanye banoonye sente tebasobola kumanya bbeeyi balina kujja na sente ne tugenda wali nze saala serezawe bajje tugende wali basasule bye bakoze eki so kati byebyo naye nga mwebale nnyo mwebale abatudduukiridde mwebale abazze tulaba nammwe abanyambyeko ekiro mwebale nnyo kubanga ekyamazima abayimbi tudduka nnyo nammwe abategesi mutusaasirenga ne bamaneja baffe mutusaasire bwomanya nti omuyimbi ali wala kwegamba buli muntu gwekikwatako n'abayingira endongo mutusaasire mujja n'otandika olunywamu ecupa emu n'otandika twagala gundi otandika okukanyuga ecupa so nga ate mukimanyi naffe tukozesa bulamu tuvuga otegedde ekkubo lyekapeeka mulimanyi ekikubo kyafa muntegera bulungi so ne bannayuganda mbakunga bw'osanga accident togiyitangako senga bano nabayiseeko senga tetuli wano nabibadde tetulina bitegeera tegedde so saba abajjajja bongere okukola n'okukuuma ne katonda awa omukisa buli muntu ali wamu naffe bannamawulire mbebaza mwebala okutambuza amawulire embeera bwekyobweri embeera bwetyo bweri Alimpa bagala mulongoosa sente zebaagala zeezo sente ezaagalwa zeezo muziwulidde tukulaba okulaga buli kimu eyasanga ebugga mumuwulidde sente ze yazikozeseza ne zimuggwako alimukutetenkanya kulaba ngaayamba bantu njala nkutwaleko ewa famire ya Ronald Alimpa olabe ki ekigenda mu maaso naki ekiriyo gwefaako lwakyonayewetala otukozegenda mu maaso wano eno na buli kimu wali webali kulamulire wewedde tugenda bugenzi nga wali bakunambalya sente bweziri tewali kulamusa tina okumugyawo nange njagala bamugyewaawo awo wansi tebawo wansi wafunyejewe kati nkoleeya anti waliwo ayingiddeyo oli mike twagala kikola te bamugyewaawo wansi tunene eddagala wabula gwekakkana nawe
Bagambye eri mayiti kojja kamu teyabaddemu. Oyuli kojja Dennis ye mufu. Kojja kamu bamulese. Tebannamuleta. Kojja kamu ono kamulege yamazi gapowa. Alimpa agambye teyabaddemu tebabadde naye. Ye teyabaddeko. Amazi gapowa si mufu. Kojja Dennis ye mufu. Kwa mazi gapowa teyabaddeko. Alimpa agambye tebabadde naye ku show tebagenda naye. Kati kwa hivyo bitu baba gani? Tawa kwenye interview yangu mpemenyewe. Hii wali indisene mpemenyewe. Wali baga hama sigapo watana. Chiswa kano na chato hapa. Kwa naveo. Kwa naveo ke ya tono. Okuyamba Alimpa Ronald ng'omu ku bakyasa